gitali mirundi 3 naye olwa okusaba kwa bangi nolwo kwagala ndinyongera ate mkikube mutoki nyongere mbiteke musana sazeewo olwaleero nateera mbeeyo mbitekewo straight era ensonga zezino wammanga. Ensonga esooka nze Kyagulanyi Ssentamu nazaalibwa nga 12 omwezi ogwokubiri omwaka 1982 banzaalira Nkozi. Mukulu wange ali awo gwe bayita Julius Walakira ng'ono gwe nzirako nga maama y'omu ne taata y'omu bamuzaalanga 23 omwezi ogw'ekkumi omwaka 1979. At least bw'oba ogendedde weewandiko byonna ebiri official ebibye. So tewali ngeri osobola kuŋŋamba nti ate nze banzaala nga 12 ogwokubiri 1980 ng'ate omuntu gwenzirako ng'omukyala y'omu ye yatuzaala nga ye bamuzaala emyezi 4 egyali giyiseewo. So omukazi tasobola kufuna lubuto mu myezi infact 3.5 tasobola kuzaala leero ne wayitawo emyezi 3.5 n'azaala omwana omulala. Natandika okusoma mu 1986 era nga nasomera mu St. Maria Goretti Nursery School e Kamwokya. Era essomero lyabeeranga mu Kifumbira wali ne kati liri awo emabega wa kino kizimbe era musobola odiraba nina abaseko ne banyamu. Nasoma P2 nasoma P1 mu City Primary School kati baliyita Aya Primary School liri awo Kamwokya waggulu era P1 nagisoma mu 1987. P2 nagisomera Kanoni Umeya Primary School 1988. Eyo no gye nayigira n'okusoma essaala z'Abasiraamu temunsanga ne mumpita omusiraamu nasomerayo busomezi. P3 nagisomera Kasaka Primary School ewa Fregomba mu 1989. P4 ne P5 nagisomera Kanoni Catholic School mu 1990. Eyo no nasomerayo kuva mu 9 paka mu 91 P4 ne P5. P6 nagisomera St. Aloysius Primary School e Bukalaji mu 1992. Eyo no gye nali ng'asoma bulungi kitange n'asaba headmaster waffe ebiseera ebyo bamuyitanga Mr. Kato n'amusaba mu ssomero gye nali badde gye nasomera P5 e Kanoni Catholic School n'amusaba anzikirize mbi gyesitalinge nsobole okutuula P7. N'olw'ensonga eyo P6 nagisomako taamu 2 taamu yasembayo nagimala nasoma P7 era nentula ebigezo mu mwaka gumu ogwo gwa 1992 nempita nengenda mu senior 1. Taata wange yaweebwa amagezi nga ali mu kuziza foomu zange ez'okutuula P7. Yaweebwa amagezi ng'emyaka gyange bagyongereko emyaka 2 gisobole okukwatagana n'emyaka gy'abakandideeti abo abali batuula P7 mu kiseera ekyo nga mwe muli ne mukulu wange gwenzirako Julius Walakira. Era eyo ensonga lwaki bwe nali ndigisitalinga mu P7 baateekawo 1980. Ekyo nno ensobi gye nalina okutambula nayo ku empapula zange information eremu esobole okufaanagana nalina okutambula n'ekyo paka ku senior 4 nalina okutambula n'ekyo paka ku senior 6 nalina okutambula n'ekyo paka ku university. Newankubadde natuula P7 nga ni P6 mwana watu nasoma bulungi era nempita nengenda mu senior 1 naye ngera bwe mbanyonyodde ti nalina okontinuinga nalina okugenda maaso n'eyo mistake yali ekoleddwa ku mpapula zange paka emyaka paka mu mwaka ogw'2000. So kino njagadde kibajukize nti taata wange omugenzi kati JW Ssentamu emyaka 9 egiyise mu mwaka gwa 2010
aina interview gye yakola era nga video recording eyo gyeri ng'annyonnyola engeri bino byonna gye byali bikoleddwa. Oyo yali kitange omugenzi JW Sentamu. Eyo video eri available era tujja gibawaako. Ensonga y'emu, omu ku bakulu bange Eliyawe waliwo interview gye yakola emyaka 14 egiyise mu 2007 era n'akinnyonnyola bulungi nga bwe nasobola okutula P7 nga ne P6. Era n'omu ku bakulu bange Nyanzi mu 2008 waliwo interview gye nalabye era nga naye yali akyogerako. N'olw'ensonga eyo eno ensonga si mpya, eno ensonga tezze lunaku lwa leero. Lwali nali nyina okufuna passport nga maze okula bwe naweza emyaka 18 nga ze netegerera. Bwe nali nfuna passport awo we nagenda okutereereza record zange zino nga ndi muvubuka wa myaka 18 olw'ensajja kudde. Era bwe nali nfuna passport nasana swearinga affidavit eyali ecorrectinga obwo bukyamu. Era obwo bukyamu ne butereera okuva mu mwaka ogw'2000 kati emyaka 20 egyakayitawo. Nalabye abantu abamu ku social media nga bagamba tinakyusa emyaka gyange we nabadde ngenda kwesimbawo wano mu 2017. Njagala obbasaba mugende munoonyereze bulungi nnyo sente ze babasasula okutulimirira muzikozese bulungi, mukole research, muleme kola nsobi ate zigenda baswaza mu maaso g'abantu. Ekikwatagana n'amannya gange nakyo nja kyogerako. Erinnya erimu wa Sentamu nga waliwo single S, eddala nga waliwo double S, naye nga byonna byange nga nze Kyagulanyi. Sentamu emu eriko single S, endala eriko double S, baadde bagufudde musango. Naye njagala okubategeeza nti nayo neyo ensonga twagitereeza mu 2017 bwe nali ngenda okwesimbawo ku bubaka bwa parliament. Nakola kye bayita statutory declaration ng'amateeka bwe geetaaga, era ekyo ne kitereezebwa. Era ensonga lwaki banominatinga okwesimbawo ng'omubaka wa parliament. Nagenda ne mu UNEB ne baverifyinga oba ne bekenenya empapula zange ez'obuyigirize, era nazo nekenenye, bazikenenya bulungi. Kasubire nti ekyo ekyokukiyitanya ekyo kijja kuyamba baganda baffe abali eyo emitima begibadde gyewanise nga balowooza oba bano abantu abatulimirira bayinza okuba n'obutuufu bwonna tebalina. Ndi muntu agoberera amateeka, mbadde muntu agoberera amateeka ate n'okugamanya ng'amanyi. Mbadde muntu akkiririza ennyo mu bwesimbu, atambulira ennyo mu bwesimbu, ayagala ennyo mu bwesimbu. Ttiimu yange y'abannamawulire bwe neeba ng'erina kyeyagala okuluŋŋamya mu nsonga ezo ejja genda maaso n'okola ekyo, era nja kuba mbategeeza bassebo ne bannyabo. Naye nga bwe mbagambye ndudde kino kyadressinga nga njagala beekeje begwenyalwe, naye era nga manyi nti ku lasti bagenda kufiira mu firimu yaabwe. Kati katuddeyo kusoma kwange tekunaggwayo. Twakomye nga maze P7 nga ngisomedde mu masomero 7. Tugenze mu secondary senior 1 first term nasomera St. Maria Goretti Secondary School e Katende. Senior 1 second term nembayo nengenda Brain Trust Academy e Rubaga. Nasomerayo kuva mu senior 1 second term paka senior 3 third term, kuva 93 paka 95. Senior 4 nasomera Kitante Hill School. Eyo no Kitante twasomera ne bannanzi bangi nnyo, ba Master Paroti, ba Tundumani, ba Baby Kuru, ba Rudu Boy Debu, bonna twasoma nabo Kitante. Newankubadde abamu twali mu klasi emu ate abalala nga batuli mu klasi y'abakulu. Nkomye ku senior 4 mukoberera. Senior 5 first term nagisomera ku Alliance Advanced Secondary School e Kamoncha, ogwali mwaka gwa 97. Senior 5 second term nengenda Lubiri Secondary School
wena ninzeyo mu boarding ekyomukisa omubi limweyo taamu yennyini maama wange weyafiira accident neninsobera era nali nyina okuvayo mwere essomero eddungi eryerubiri ka senior 5 that term olwo neŋŋenda Kololo secondary school wano ku Lugogo bypass eno gyenasomera ne senior 6 era mu November ne December 1998 netula ebigezo ebya senior 6 bwenavaawo naweebwa ekifo e Makerere University era ngaawo nali mpeereddwa ekifo okugenda okusoma degree Bachelor of Arts in Social Sciences mu 1999 nasoma omwaka ogwo twasoma n'abantu bangi nnyo ab'ebitiibwa lyakuba mbogerako gye bujja era ngaawo nali nkola amasomo erya anthropology erya political science n'erya economics naye omwaka ogwo gwennyini nga gugwako nayina okudropinga out kubanga baali bampadde ku private sponsorship twasasulanga ndowooza emitwalo nga 45 buli semester ezo sente zaali nyingi nnyo nasobola ndowooza kusasulako semesters 2 n'abaali banyambako banyanzi n'abalala nga yala zitandise okubakuba nga sobola kusasula kosi yange era nayina okudropinga out kubanga nali njagala nnyo okusoma naye nga sirina sente ate ng'ebiseera ebyo interest yange mu music yali erinnya ennyo ne mu drama nagenda ne applyinga buto e Makerere ne applyinga for government scholarship kubanga ebiseera ebyo nali mu kunoonyereza kwange bangambye nti ku department ya music dance and drama waliwo abajja direct naye ate waliwo n'abalala ng'ogenda n'okola practical exams nagenda nekola practical exams era nempita era bwe nayita bampa ekifo ku government scholarship Makerere University mu mwaka ogw'2002 era nensoma ne bantikira mu mwaka ogw'2023 e Makerere University ne diploma ya music dance and drama kati awo nezira ku street nensoka nenkubayo emyaka gyange nga 13-14 nga nsoma bya ku street tunaba tutuza okubanyonyola ku buyigirize bwange bw'oku street ja kubanyonyola banyonyole n'ensonga lwaki abamu bampita fada abamu bampita generali naye eyo street education nga bamaze okuyitawo akabanga mpozi n'ekirala kinsanyusa nti okusoma kwange kuno kwonna nakusomera mu light era abantu bangi nnyo benasomanga nabo mikwano gyange bangi bandaba olwaleero era nina essuubi nti bangi nnyo benasoma nabo ate nga mulimu ne ba public figures bangi kakasa tibajja kuvaayo nabo bawa obujulizi ku bino byenjogerako babikakase tibyonna byenjogera bituufu naye nanga bwe mumanyi baganda bange kyoluvannyuma lwa byonna nga mumaze okutuwagira naffe twesobola kati nga n'essente z'okusasula tuition tekyali kizibu naddayo ku ssomero mu mwezi gwa August 2016 nagenda nensaba ekifo era ne bampa okusoma degree yange endala ey'omumateeka ne bayita LLB mu university kye bayita International University of East Africa e Kansanga wayitawo emyezi mitono Cavendish University nayo negulawo law school wane Kamocha ate engeri gye nali nkolera wano nga te wano Kamocha kumpi nagenda nensaba ekifo nenkola transfer okuva International University of East Africa nezija nsome amateeka era nga mbadde mu mwaka gwange gwa 3 nga nsoma degree yange y'amateeka naye olw'embeera gye tuyitamu olwaleero n'okunyigirizibwa n'okugobererwa mu mbeera yonna mbadde nina okukola ki nali nina okuyimiriza okusoma kwange okwo basimu ne banyamu pozi kambategeeze nakolayo ne short course gye bayita leadership for 21st century eyo nga nagisomera Harvard olwaleero era nina course gye ndi mukola at the South ku university bagiyita South New Hampshire University mu America naye era nga bwe mbategeezezza nti okusoma kwange okwo mbadde ate nyina okuyimiriza tumale okujjako Bosco
ndyoke nzireyo ebibanantikira nga ndi mu State House. Saawa zino kakasa nti bangi kumu muli mu kwebuuza kyava kuki okusomera primary mu masomero kumpi 8, secondary n'okisomera mu masomero 7, university n'okisomera mu universities 4, nga te university emu yokka gyebakutikidde. Jajja kitya ekyo nakyo jakyogerako bwe nti bannange nti obulamu bwange mbubadde bwa kupambana, obulamu bwange okufaananako n'obulamu bw'abantu abalala bubadde bwa mitobo, era nze okusoma kwali kusobola okugaana kubanga mikwano gyange benakola nabo bangi nnyo okusoma kwagana. Si kuba tebaali bagezi mu ssomero, si kuba baali tebaagala kusoma, naye olw'embeera gye baali balina okuyitamu. Okugeza nze taata wange yalina abaana abasukka 30 nga talina n'abaana abalala balabirira, kwegamba ngu famire abaana be tusukka 40. So ng'okunyigirizibwa ku nsawo ye kungi. Maama wange yennyini yalina abaana be yazaala mu lubuto lwe abaana 10, naye ate ng'alina n'abalala abaana batazaala naye nga baana be baganda baffe nga ffenna balina otubeezaawo. So ebintu bya school fees ffe byalinga bizibu, okusoma kwaffe kwalinga kwa mbirigo. Nze nakyogerako nti maama wange engeri gyali omusawo yayinanga okusiba akagere kange plasita, kubanga sayinanga ngato netuuka ku ssomero ng'olina okuyingira ng'owenyera omusomesa akubuze lwaki toyambadde engatto nga banno, bw'olina omunnyonnyola nti akagere kakoze eki kalwadde, naye ng'akagere si kalwadde. Era olumu nabanyumizaako nti omusomesa yansanga nze yazaawenyera nga ate nsamba omupiira ku lunch time, nagamba akagere kawonye bwe namulengera era nenziramu nempenyera. So bwebwo obulamu nze bwe nakuliramu, siswala kukyogerako kuba obulamu bwanfula kitenge. Era manyi nti abaana bangi nnyo eyo mu ghetto abayise mu bulamu bwe butyo bungi n'abalala abali mu kuyitamu. Tekiswaza okubanga otoba mu mbeera eyo, kuba nze mbagamba nti ensi enoonya oyo omuntu akoze ekintu n'akiggusa, so si oyo annyonnyodde nti kyannenye kubanga ndi wano kubanyonnyola nti nakikola ne mmalako mu bugubi obungi ennyo, so si nti mu bugubi obungi ennyo nalemererwa. Nedda, ffe tetugenda kulemererwa basebo ne bannyabo. Manyi nti bangi nnyo ku bannaffe abaloodi abaafuna omukisa ne basoma bulungi nnyo, mbayozayoza Katonda yabaagala, naye oba oli awo abo tebasobola kumanya kyenjogerako. Naye nga Buju Barton bwe yagamba, he who feels it knows it.